Henry Bazirono nga ipawa jeni lule gwa mazana ye banga mbufumbo ya miaka 20 bacha kala nuruva nyumaro mchala okutebeleza ba okumubake motoka ye chikacha Prado. Bano kigambibwa nti bamaze banga n'obutakkaanya newankubadde nga balina abaana basatu onaku regulo basibye ku kire ky'abambega ekibuli okwennyonnyolako ku nsonga zino era ng'akafuba kayingidde mu ssaawa 4 ez'okumakya okutuusa ssaawa 10 ez'olwegulo nga tekkiriziddwayo mu nnamawulire. Bombi baze ne bapulida baabwe okuli Achilles Lubega ng'ono ye w'abazira n'omulala atategerekese mannyo w'omukyala okuvako Crested Associates Uganda Chambers ng'ono tayagadde kwogera n'abamawulire ku nsonga zino. Lubega ku lw'abazira agambye nti ensonga z'ababiri bano z'abaagalana era nga kyandiba ng'omukazi ayagala byanfuna. N'omukyala kennyini akimanyi Henry teyabba mmotoka. Yatasobola kugibba yeyagigula naye bwe afuuse waliwo omuntu yajawaawo. Asuspectinga omwami oba yinza okubanga alina omukyalo omulala n'amugamba nja kutuusaako ekintu ky'onooba kyojja okufa nga teweerabidde era ka kyamutaddeko kubanga jjuka emmotoka eno bagibba mu mwezi gwa 10 bukyanga bagibba ne babeera bonna 11, 12 January. Agamba nti yagezaako okubawa amagezi kyokka n'alemererwa era n'ayongerako nti omukyala Lule yandiba ng'ayagala kufiiririza bba mulimu gw'alina ogw'okuvuga ambasada wa Budaaki nga bino bakira Lubega abyogera bazira yeekwese muzimu ku ofiisi yadde ng'oluvannyuma Pulida wamugumiza era ne bafuluma bombi. Tayagala Henry kubaako na kyalina. Ayagala Henry abeere ave mu nnyumba atambule butambuzi n'empale n'essaati. Nenga jukira babadde bonna emyaka 20. Nenga ekitufu akimanyi omwami mutti ayinza okubba emmotoka tayinna tayinza. Nze nga luyawo abamazina b'emyaka 10 mbamanyi. Lula agambye nti bba amaze ekiseera nga muyisa bubi era nga kyayagala kwe kutunda buli kye bakola nga poloti amayumba n'ebirala nga ne gye buvuddeko eyeyita Pulida waabwe yamusendasenda okutunda poloti yaabwe ereza. Era kanso y'omu yali looya wange nga naye ampita ebbali. Kati olwaleero kanso bw'ayogera nti nze nnoonya byanfuna eyo ennyumba nagizimba ku ssente zange ku maanyi gange era nga ngizimbidde baana. Ayongeddeko nti alina obujulizi bwonna obuluma bba bazira okubba emmotoka ye agamba nti kati abeera yeeraliikirira okumutuusaako obuzibu olw'ebintu bye yeekolera n'ayongera n'asaba bekikwatako ku nsonga zino okuzikwata mu bwesimbu. Ngenda kwogera ne looya wange ndabe kyakola ku bbaluwa eyo eriba evuddeyo nja kubayita mu kirala. Ebbaluwa yaki? Nenze nandirowooza yandizzeyo ne bakuza abaana baabwe kubanga abaana beetaaga maama beetaaga taata. Emboozi eno twasuka kugikulaga ku lwokuna oluwedde ng'ennaku z'omwezi 17 omwezi guno nga olulala ajanira omudumizi wa poliisi Jenokale Kaihura n'abalala bekikwatako okumuyamba. Saagala bajje nga bamaze konsita. Senfuma Josephine Innocent ne Namutebi Deborah bakusakidde eggulire lino ku Rabukere TV.